My Jesus has all the power. And my Jesus is loved. I'm telling all the non-believers and the people out there in the world, if other churches don't like you, you are welcome at the worship house. Our doors are wide open. Come you witches, come you drunkards, come all you, Jesus loves you. In our services, in our wabaddeyo ekivulu mu kibuga nga kyabalokole ng'akitegese mulokole naye ng'omwenge oguli kuli konsati nga yabalokole twagiranga tumanyi nti yabalokole kumbe abensi be bagenda okusinga okuyimba. Katonda atugamba nti buli viivi liri mufukamirira ate viivi ly'omusumba lyafukamiridde mukulu w'abasamizi. Jesus said, come the way you are. That's the Jesus I know. Amina. Amen. Jesus says, come the way you are. I said, drunkards don't come. Did he say witches don't come? Come the way you are. abalokole abayimba gospel mu nsi yonna nga muntu alinga ategeera mbadde naludde okulaba omuntu ategeera atategeera bw'ayogera bw'atyoga nti oh haina point very useless. Basebo ne bannyabo, ladies and gentlemen, Katonda ne Sitaani ani asinza amaanyi? God and the devil, who has more power? Who has the power? Abasamize n'abalokole baliraana ani asinza munnaamaanyi? The witches and the born again when they gather, who has the more power? Why do you say the devil is stronger than God? I can shake hands of 10 witches and I'm okay. My Jesus has all the power. And my Jesus is loved. I'm telling all the non-believers and the people out there in the world, if other churches don't like you, you are welcome at the worship house. Our doors are wide open. Come you witches, come you drunkards, come all you, Jesus loves you. In our services, in our concerts, you are welcome. If others don't like you, come the way you are. The people with dreadlocks, the people who sleep in lodges. You sleep in a lodge and early in the morning you say, I better go to church. So nawulidde ennaku nga ndaba ate abalokole be bavuma abamisiri oba abatali balokole abazze mu church. Please, oba church endala tezibaagala worship house tuguddewo enzigi, actually enzigi tugenda nazijjamu. We are going to remove the doors so that you enter. Aboonoonyi mujje eri Yesu. All sinners come and enter wholesale. Bayibuli ega nti ne bwe njogera ennimi ez'abamalayika though I speak as tongues of angels, nga siina kwagala, without love, banfaanana omukebe oguleekaana. I'm a sounding recipe. Bamaama Fiina mwenna Katonda abaagala. Mama Fiina, God loves you. Mwenna abatamiivu Katonda abaagala. All you drunkards, God loves you. Mwenna abasula mu mabaala Katonda abaagala. All you sleep nights in bars, God loves on you. Oba church endala tezibaagala worship house tubaguliddewo enzigi, actually tuzijje namu. Mujje nga bwe muli, mujje mwenna. Come the way you are. Nobody will ask you out. Those of you who have tattoos, those of you who have pins, all of you with dreadlocks, all of you dressed naked, all of you still practicing witchcraft, come to Jesus, He loves you. Jesus loves you. I want to put that record clear.
waliwo nange bye nalabye nenga ekyo tekinyumye n'ekyo I tekinyumye. said, that wasn't nice. That wasn't nice. Olala tujja kitereeza. Next time we'll fix Naye that. Katonda ayagala mutima gwo. But God is after your heart. Oba wasuzeewa oba okola ki. Wherever you slept, God is after your heart. Tewabeeranga muntu yenna akugaana kujja mu Yesu. Nobody should ever stop you from Teri coming to n'omu. Jesus. Teri n'omu nga Yesu yalokola ye n'amala. Jesus cannot save only one person and that's it. Yesu akyalokola aboonoonyi buli lunaku. Jesus is still saving sinners every day. Tumukubire mu ngalo Katonda kwagala. Let's clap for that God who is love. Katonda kwagala. God is love. Abamu bayomba. N'olaba olinga anywa omwenge mu kivulo ekyalokole. Nze nawulidde essanyu okulaba omutamivu ng'agabye kakati leero kangunywere wano. So let me drink Nga bwe right mpulira ku Yesu ono. as I'm hearing on Jesus. Mujje eri Yesu mwenna. Come to Jesus, all of you. Baabonaabona nnyo mu nsi y'ekizikiza. Bangi ne bakaaba. Singa bamanya ne beeyuna omulokozi. Naku n'ebikankano tebyandise. Bamisiri luli mu biseera bya Falaawo. Babonaabona era ne balumwa. Kyajja lwakuba nti waliwo obujeemu nga Falaawo awakanya Katonda. Kale babonaabona nnyo